ntandise bwenti mbagala nnyo Ramadan ennungi mwenna mwenna baganda bange abasiraamu abasiibi mwenna mbagaiza ekisiibo ekirungi ntandise bwenti teri kintu kirumanga muntu gw'olowooza nti wuwo ng'amazima yakulembera pulaani egenda okukuba ekigwo bino ebintu birabye mu maka amangi weegendereze nnyo omuntu okkupa oshinga kitegeeza bwe katagirya yandiba okubanga kyakusindika okukola ye kafulu yandiba okubanga akusindika mu mirimu gye saawa eno tulaba mwana muwala ffena ffenna gwe tumanyi obulungi Suzu Review 256 bamusindika mu mirimu kazini gye yaziga oba emirimu gya kazini oba nfuna bulungi so kino kitegeeza kinjagadde nnyo conversation ebadde wakati w'abantu ababiri naye mu byonna teri muntu agenda kwagala olw'okuba omusingako batono nnyo oba okitegeera ekyokubiri omuntu atakwagala bw'akulaganga karakita ye nti takwagala musiime tosiimanga muntu nga takwagala omuntu kavuna akulaga nti gwe sikwagala be proud of that kati teri kintu kinnumanga abantu mu music industry abannayuganda olina omusanga ng'avuma bebe cool n'amugamba mbu tategeera bla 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 omuntu akulaza okuva ku aim okuva ku beginning nti kino sikyagala kati kitegeeza gw'atamwagala olw'okuba tayagala ekyo gwe mukyamu kuba olwedde yakikulagirawo nti takyagala njagala nnyo abantu abateeyisaako naye ebiseera ebisinga tukoze loosi mu bulamu lwa kwesiga bantu bakyamu buli lwe weesiga omuntu omukyamu ogenda kuluuzinga bangi baluuzinze diginity we twogerera Suzu Review yandiba okuba ng'agenda kulugwamu yandiba okuba ng'olwedde yaluguddemu dda lwaki any time any given moment angel agenda mukozesa ng'eddobo oba eddobo okubanga bamugira bamwononera maka kuba angel talina kyamwagaza angel alina kyatuprovinze mu makaage angel yandiba okubanga ye mwami awaka njagala kubuuza is it bad omukozi okkuwa emmere mu makaago I think sometimes we only need to respect these workers however they are workers we don't have the authority oba okitegeera it's not good to treat a worker bad si kirubirungi kuyisa mukozi bubi okay fine your husband ndowooza oba angel ye byakola ate tabibuulira banne kati laba ekiri eno Timo, lea dange, timo yafunayo akaswampuno. Kati ade timo, neba nage, no filmu egeda tunyumida. Aya basi, eriatu lwanya bizemu bitya. Timo, akwana eyandiba denga. Mulamwe, actually no mulamwe, lwansonga. Timo, omukazi gwaine waka Suzu Review, kazini, wa angel. Choka ateba wa angel sister neba nange who is confusing guno gugenda kutokota kino kigenda kutokota wano wetulaga tugenda kufa buli muntu agumye munne biganda kugera wetu sabwe pizza rock 51 subscribing liking commenting na gambi enkutandise wabado wana yutani kirai max kati ate customer care naye mwa